Kano ke katundu kafe akuba dochi manyi mumalindirire. Banna Uganda banji botomanyi nga bosanga ebifaananyi byabwe obibuusa amaaso ate nga bw'owulira amannya gaabwe nago togassaako mwoyo naye nga baalina mwoyo gwa ggwanga era nga baalwanirira eggwanga lino okulijja mu mikono gy'abazungu abaali balifudde eryabwe. Mu banji bano mwe muli ne Abbeka Kakyama Mayanja kati omugenzi eyamanyibwa ennyo nga Abu Mayanja ng'ono yali musaale nnyo mu kulwanirira eddembe lya Bannayuganda n'okusingira ddala obwetwaze. Naye munnange Abu Mayanja omumanyi? Abbeka Kakyama Mayanja yazaalibwa mu 1929 mu mwezi ogwa Agusito ebbuga ku kyalo Ziba okuupi n'Engogwe mu ssaza ly'Ekyaggwe mu disitulikiti ey'e Mukono. Yazaalibwa mu maka g'omwami omusiraamu kati omugenzi Abdallah Waswa Kambugu Kakyama n'omukyala Maria Tony Yakayaga ng'ono yali Mukristaayo eyali azaalibwa mu bizinga by'e Buvuma. Mayanja yazaalibwa mu maka ag'ekinaku ddala era ng'enkumbi ye yali ebabeezaawo. Yali mwana mugezi ddala era ng'ekyobunaku bakadde be baakiteeka ku bbali ne basomesa mutabani waabwe. Nnyina yassaayo nnyo omwoyo okumuyigiriza okusoma n'okuwandiika ng'ebipapula mwe baamusibiranga kabalagala tebaamuganyanga kubisuula ate nga ku miggo bamulagira abisome. Ebibiina ebisookerwamu yabikuba budinda era ng'ebimu yabibuuka. Olwo n'agenda mu siniya mu 1949 ku King's College e Buddo ng'eno siniya ey'okusatu baagimubuusa olw'obwongo bwe obwali bwesera. Siniya yagimalirako ku Old Kampala wano mu kibuga Kampala mu 1949 era nga yayitira waggulu ddala. Olw'okusoma obulungi yafuna ekifo e Makerere University College mu 1905 kati yafuuka Makerere University ng'eno gye yasomera litrika ebyafaayo okwokwotadde n'okubala. Yeetaba mu bifo eby'okukulembera banne buli gye yasomeranga era e Makerere ye yali omusunsuzi omukulu ow'olupapula lw'amawulire Rather Current News ate era nga ye yali omuwandiisi w'olukiiko lw'abayizi ebiseera ebyo. Abu Mayanja yayagala nnyo eggwanga ly'ennyo nnyini ddala era ng'akyali mu myaka gy'ekyobuvubuka yaweebwa okubeera ssaabawandiisi w'ekibiina kya Uganda National Congress ate ng'eno bwakakkala by'emisomo. E Makerere nga yaakamalayo emyaka ebiri gyokka mu 1952 yagobwa oluvannyuma lw'okukulemberamu okwekalakaasa kw'abayizi abaali bawakanya ekya ssettendekero ono okubaliisanga obubi. Yava e Makerere naye ng'alina essuubi nti waakuddayo era mu kino yeegayirira abamu ku baali abasomesa ebiseera ebyo okumukkiriza okuddamu okusoma. Abasomesa bano omwali ne baprofessa baatuula ne bassakimu nga nkuyege ne bagamba nti kijja kuba kya buswavu nnyo eri Uganda obutazza Abu Mayanja omuvubuka omugezi bw'atyo mu ssomero era okukakana ng'azze e Makerere n'atandikira we yali yakoma. Olunaku olw'enkya tukuleetera ekitundu ekyokubiri ku bulamu bwe ekinyuvu ddala ky'otasaanidde kusubwa. Ku Rock Kingdom TV amalindirire Samali Kisaakye. Kano ke katundu kaffe akuba dochi manyi. This is Kingdom TV.